Ono Kadaama akolera Mulambo. Kale katugambe ayinza okuba akolera Musambwa naye nga tamanyi. Era nga olugero luno waliwo omuwala ali mu ddunumya yatusinga okulumanya. Naye njagala okubategeeza nti ebintu webiti bituukawo nnyo mu mawanga g'Abawarabu. Emisambwa gye giringa gya ddala. Naffe twali tugirabyeko. Abakola ku Samasiko mujje mu mbuulire. Abakola ku Samasiko mujje mu mbuulire. Emisambwa amawanga gy'Abawarabu gye giri mingi nnyo era nga gisobola okwefuula mu buli kimu kye gyagala. Ono omuwala ayina mukama we gwakolera naye ng'omulimu gwakola gwa kusala Mulambo nviiri teekako n'okugunaaza basobole okuba nga bafuna ssente. Njagala tuwulirize olugero luno wabula nga tetunnabadduwuliriza. Jangu osubscribinga ku YouTube channel yange okwate kade nga buli video yonna yonna gye nkuterayo kutuukako bulungi nnyo. Komenti nga tumanye endowooza yo ku butambi nga bunene bwe mba nkoze. Katugendeko mu katambi tukawulirize ate era tukomewo. Mwawuliddeko omulambo ogumera enviiri eza buli kala. Abali mu Saudi Arabia, mwawuliddeko omulambo ogumera enviiri eza buli kala? Oba temunnakiwulirako? Ngenda kubanyumiza story eno ng'omwana muwala bw'aginyumya bw'oba tonnagiraba, naye nkaabya amaziga nga mpuliriza story eno. Lwaki nkaabya amaziga? Guys, nze mu mwaka ogwa 2023 nawalirizibwako okubuuza Mukama. Omanyi batugamba tubuuze Mukama. Nabuuza Mukama, namugamba Mukama, bano abantu ssente bazijjawa Abawarabu? Nga ndaba mu butuufu osanga amaka g'Omuwarabu nga tebakola, omukyala asiibaka, omusajja asiibaka, naye nga babeera ne ssente. Ate nga kizibu kya kusanga amaka ga Muwarabu nga tegali mu mmotoka esukka mu emu. Ne mbuuza Mukama, bo ssente bazijjawa? Amazima buli kintu ky'obuuza Mukama akyanukula lwakuba oluusi byatuddamu tetubitegeera oba tetufuna makulu gaabyo. Bamikwano nafuna okwolesebwa nga Mukama wange omukyala yajja n'angamba ssente tuzijja mu nviiri. Ne sikitegeera. Kati nze bwe nadda engulu ne ngamba ssente bazijja mu nviiri, ne ngamba naye babeera waka Mukama wange sigamba nti alina saaluuni. Saabitegeera. Olwaleero lwe ntegedde amakulu g'ekibuuzo kye nabuuza Mukama n'okwolesebwa kwe yandaga. Omwana omuwala ono Kadaama ali mu Uganda akadde kano yakomawo. Anyumiza story n'agamba baamutwala mu kiyumba nga omulimu ogwamutwaza gwa kusala nviiri ku mulambo. Agamba bw'ati, yatuuka mu kiyumba, omwami yamuyita, era ewaka we yali akwera waaliwo omusajja yekka. Omwami yamuyita n'amugamba omulimu gw'ogenda okukola gwa kunaaza mukyala wange. Omuwala nakiraba nga kiri fayini, nga tekirina buzibu. Nti ne bamutwala alaba omukyala gwagenda okunaaza. Bamutwala ku firiigi, omusajja naggulawo firiigi nga mulimu omulambo. N'amugamba ono ye mukyala wange gw'ogenda okunaazanga. Ne bamuggyayo ti omulundi ogwasooka n'amugamba ngenda kukuyambako, ne batwala omulambo mu kiyigo. N'amala okugunaaza ng'omwami ayimiridde awo, yamala okugunaaza n'agusitula ne bagutwala mu ruumu ya boosi. Bwagutuusa mu ruumu ya boosi n'agusiimula nga woonoosiimula omuntu gw'ova okunaaza. N'agusiimuula, bwe yamala ng'omala okugusiimuula n'agusiiga ebizigo n'agwambaza engoye. Ne bagusitula okugujja mu ruumu ya boosi ne bagutwala mu ruumu endala. Nti we baagutuusanga mu ruumu endala, omulambo guli gwatandikanga okumera enviiri. Nze mpulira ntidde n'okuddamu osiba enviiri guys. Nti omulambo guli gwatandikanga okumera enviiri eza buli kika. Basalanga enviiri okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya mpaka ssaawa 8 ogw'emisana. Nti nga we gumera enviiri eza black, ze basala eza black bwe ziggwako nga gumera eza red, nga mbubuli kika kya kala ng'omulambo guli gumera enviiri ezo. Era we zawera nga ssaawa 8 nga bamaliriza nga bapaakinga enviiri ezo mu bibokisi
baakikolanga buli lunaku. Agamba nti waliwo omulenzi eyajjanga gwe baasalanga naye enviiri zino naye ye teyalinga wa mu kiyumba ekyo, yavanga bweru najja n'ayambako omuwala ne basala enviiri. Ono gwe njogerako Kadaama. We baamalanga okusala enviiri ezo nti bazipaakinganga mu bibokisi, bazipaakinganga kati nti we zaaweranga ennaku oba agambye emmeka oba ebbanga nga wajjawo kiturera ekinene nga bapaakingamu enviiri ezo, ebibokisi by'enviiri nga babitwala. Bwe ntuuse ku paati awo mpulidde nga ninganga oba gwe bayiridde amazzi. Guys, nenzijjukira nabuuza Mukama ne mugamba abantu bano ssente bazijjawa. Nenfuna ekirooto nga Mukama nga omukyala ngamba ssente tuzijja mu nviiri. Saabitegeera, amazima saabitegeera, nembeerawo saabitegeera. Leero lwentegedde ansa y'ekirooto Katonda kye yampanga mubuuzizza ekibuuzo ekyo. Omwana omuwala agamba nti ekyo baakikolanga buli lunaku. Yamala mu Saudi emyaka 4 n'emyezi 6. Baasalanga enviiri buli lunaku, gwe mulimu gwe yakolanga, kunaaza mulambo, kugukyusa ngoye, kugenda kusala nviiri buli lunaku. Nja kubatagingira story eyo mujja kugenda mugirabe. Sikopye na linnya lya gundi eyo, nja kubatagingira naye nga bw'oba omuwala ono gw'olaba mu kifaananyi ono yanyumya ebintu ebyo. Kadaama kati agamba nti mu nnyumba mwalimu akasenge ke baalinga bataggula, era nga boosi we yamugamba nti akasenge ako tuyingirangayo okuleka nga nze nkulagidde. Ako nno ke katambi, njagala okawulirize bulungi nnyo. Ebintu bineno temulowooza nti tebiriiyo, bannange gye biri ate bibeerayo mu nsi zonna. Nga gwe ky'olina okukola bw'oba ofunye obutambi nga bwe buti buwulirize, tukwegayiridde. Era bw'oba osobola obuweeko ne bannaabalala, kubanga ebintu we biti bituukawo ku bantu bangi nnyo, yadde ng'abamu tuba tetukyasobola kwogera nabo oba nga tetusobola kwogera nabo kumanya biki bye bayitamu eyo gye bakolera. Nabagamba ensi ezo ze mukolera si za bulijjo. Ng'era byolaba ebiri eyo nene mu nsi yaffe gy'ebiri. Abantu bangi nnyo babikola. Gwe tewalaba Brian White? Wali okimanyi nti Brian White asobola okudda ku muntu n'amutta? N'akola essabo mu nnyumba, n'akola ebintu ebyambiyone. Iye ensi nga Nigeria ezitulinaanye bakolera ddala ebintu bineeno. Okufuna obugagga teekako n'okwekuumirako obugagga. Abagagga balina ebintu bingi nnyo bye bakola okwekuumirako ssente zaabwe. Yenze Sheila Adita, twesange mu comment section.